Ssentebe w'ekibiina ekya NRM era akikwatidde bendera mu kuvuganya ku ntebe y'eggwanga nate Yoweri Museveni olwaleero alumazaawo enjakalulu mu divizoni za Kampala omuli Makindye ne Nakawa. Ono asookedde Makindye ng'era olukuŋŋaana eno alukubye mu kisabo ky'essomero lya Buziga Islamic era ng'abadde butereevu ne mukyala we era nga ye minisita w'ensonga z'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Entegeka Museveni asoose naye okukubaakuba ku bantu. Therefore, on the 15th of January, please remember, all of you have the responsibility to vote and make sure all your neighbors, all the elderly people, all the pregnant ladies, everybody will go out to vote and vote for NRM, vote for President Museveni and all the NRM flag bearers. Therefore, refuse anybody who wants to bring you into fighting and bringing instability and conflict in our country. Those things must remain in our history. Ssentebe w'ekibiina kya NRM Makindye ssaako omumyuka wa ssentebe w'ekibiina kino mu ggwanga asooka Haji Moses Kigongo be basooseewo okusaba akalulu ka mukama waabwe. Basingo mothers abo bawulira Your Excellency nga bakulembera omukyala Winnie atudde awo. Omukyala oyo abakozeemu omulimu gw'amaanyi nnyo. Bearazi ba MPs bonna ku luno ensolo ku kizigo kweri. Egeto oye! Women oye! President Museveni oye! Ng'ayogerako eri abantu eno, Museveni akoonye ku nsonga 3 ku ezo 7 ze yateekako essira mu manifesito ye okuli enkulaakulana, obugagga n'emirimu z'agamba nti nsonga nkulu nnyo era z'ayogeddeko ng'ezimufuulira ddala ow'enkizo ku balala abalamuza entebe gy'atuddemu ey'eggwanga. I will not talk about all of them. I will talk about only 3. First one is wealth. Akasooka ky'ekyobugagga. Then jobs. Emirimu. And then what we call emyoga, skills. Emyoga fena gye tumanyi. Now, if you look at Kampala and other parts of Uganda, they are quite developed. Ono era alaze mu kisanja eky'omusanvu ky'asaba bannayuganda essira bw'ategese okulissa ku bannayuganda okugaggawala oluvannyuma lw'okukizuula ng'enkulaakulana bw'ebadde ebeerawo mu bitundu kyokka abantu ne basigala nga beekuyengera mu bwavu. Omusoga yakoba nti akange kakira kaife about our hours, but poverty and wealth are yours, personal and private. Ekkubo lyaffe, amalwaliro gaffe, amasomero gaffe, naye obwavu bubwo. Ate n'obugagga nabwo bubwo ng'omuntu. So therefore, we have been emphasizing wealth. N'olwekyo tubadde tukkatiriza nnyo ku kintu eky'obugagga. Ono bw'atyo ayongedde okulabula baayogeddeko ng'abaagala okutabangula eggwanga n'agamba nti bano balabe ba nkulaakulana era abatalina kye baagaliza bannayuganda. The people themselves must get the money and decide what to do themselves. Beronda boka. Getting why? Baba nga tebazifuna lwaki era ziragawa. We are going to get all those facts. Makindye abasabye okulonda NRM ng'agamba nti tewali agikkira mu nsonga z'eggwanga lino. Abaweesi, that was omwoga. Kati ng'abaalinga baweesa ogwo gwabeeranga mwoga. Okubajja mwoga. Era ssebo nasoma sikiiri ya ngatto nsobola kutuusa ebintu eby'enjawulo okuva mu maliba. Saba pulezidenti nga sinnaba kugenda mu sikiringi nali mukyala omufumbo atudde waka talina ssuubi. Ayita muwa bigalo nga kalanga abaana bagende bayige ebyemikono n'empuliriza. Era kaakati nange oludda njogera kuba bannange basaalongo bannanga batalina kye bali beesiimisa nze tulina osaalongo injiniya so bwe tukwebaza olw'ensonga eyo tukusabira. Bw'avudde wano Museveni ayolekedde mu divizoni ey'e Nakawa era ng'olukuŋŋaana eno alukubye mu kibangirizi eky'ettendekero lya Mobze.